Abantu bangi begabira ebitiibwa ebitali byabwe. Bangi bewa ebitiibwa eby'obuweereza bwa Katonda naye nga Katonda tabatumangako bagende bamuweereze. Ddala teri buweereza obw'omwoyo ng'omuntu yabwewa. N'obwa Mukama waffe Yesu Kristo, Katonda yennyini ye yabumuwa. Abaweereza ba Katonda nga Mukama yennyini ye yabayita mu mazima, ebikolwa byabwe bikakasa obuweereza bwabwe nti bwava eri Katonda. Obuweereza bw'omutume wa Mukama waffe Pawulo busa kimu n'ebikolwa bye nti ddala mutume era yali mutukuvu ng'ebikolwa bye birungi. Era obuweereza bwa nnabbi Yeremiya n'ebikolwa bye bikakasiza ddala nti nnabbi Yeremiya yali nnabbi ava eri Mukama. Naye mu mulembe gwaffe guno waliwo abeewa obuweereza n'ebitiibwa ebitali byabwe. Mu bano bangi beeyita abatume mbu bannabbi era nti bapasita abalala nti bishopu n'ebirala kyokka ebikolwa byabwe wadde n'akamu tebitabaganangako n'ekyo kye beeyita. Naye temwewuunya kubanga ne mu Bayibuli abasajja abafera ab'engeri eno kuva dda nga we bali. Okugeza mu kitabo kya Yeremiya, Mukama akaayana ng'awakana ne bannabbi b'obulimba ng'agamba nti saatuma bannabbi abo naye badduka mbiro ne bagenda n'obubaka saayogera nabo naye boogera mu linnya lyange. Ebyo jabisanga mu kitabo kya Yeremiya essuula eri ya 23:21. Ate era Pawulo naye yali awandikira muneti Museewo ng'akaayana ku gasajja ge gamu. Yagamba bw'ati nti nga baagala okuba ng'abayigiriza b'amateeka nga tebategeera bye boogera newankubadde bye bakakasa. Njawulo ki ne bano abatuleekaanira kitoole nti era mujje musigeyo mubeete ssente tugaggawale? Sinnaba. Era mu Bayibuli y'emu mu kitabo kya Yuda mulimu obubaka Jude mu yeewuunyiza abafere yawandiika ng'agamba nti abo be beemulugunya be banyiiga abatambula ng'okwegomba kwabwe bwe kuli. Weyegomba ekintu ng'akiyigiriza banne nti amayumba, weyegomba ennyumba, mujjafuna amayumba. Era abogeera waggulu ebigambo eby'okwewaana tobawulira nti viza lerere. Era bw'olaba basaamu abantu ekitiibwa nga balina kye babaagalako, si byange nno bigambo bya Bayibuli Yuda essuula esooka olunyiriri lwa 16. Njawulo ki ne bapasita bamu? Aha, nga tonnanyiigira, Pawulo ayongereramu ddala omusumaali n'abaanika be bannabbi b'obulimba. Nze mbeyitira bangi mbayita basumba ababalokole kuba bafaananidde ddala description y'ebyawandiikibwa eriwo. Pawulo agamba mu kitabo ky'Abafiripi essuula 3:19 nti enkomerero y'abasajja bano kwe kuzikirira, Katonda waabwe lwe lubuto, byonna bye boogera babyogera kufunamu, kiddamu lubuto. Era ekitiibwa kyabwe kiri mu nsonyi zaabwe, baalowooza bya mu nsi. Wali ekyo si bwe kiri? Wamma si bwe kiri? Nkyayogera. Kyokka ye Yuda era ayongereramu n'abaanikira ddala nti be basumba abeerunda bokka abatalina kutya ebire ebitaliimu mazzi nga bitwalibwa empewo, emiti egiwaatula egitabala bibala, egyafa awabiri, egyakulibwa n'emirandira. Emirandira gyabwe tegikyalimu njiri ya Kristo. Bafu. Peetero omutume wa Mukama waffe, omutume ow'amazima, ye n'ajja n'atulabulira ddala n'agamba nti era olw'okwegomba kw'abasajja bano bali baviisaamu amagoba n'ebigambo ebigunjibwa, omusango gwabwe kuva dda tegulwa n'okuzikirira kwabwe tekubongoota. Kakati ggwe ssebo weekebera olabe oba omusumba wo tali kwabwe. Waba ng'ali omu kwabo nga bwe bamudisikulayibi nze ng'ebikolwa bye bifaanana n'engeri ezo, kale oli mu kabi kanene, wandibadde onoonya gy'olaga. Kubanga mu kiseera kitono nnyo Kristo akomawo, wandigabanira wamu empeera y'omufero oyo mu geyeena. Mwebale kumpuliriza, Katonda abankuumira ago gali mazima. Nsomye ebyawandiikibwa mu Bayibuli so songeddeemu birowoozo byange, wabula byawandiikibwa. Abasomi by'ebyawandiikibwa bananjulira nti Isaaya yagamba mu kiseera ekyo kinaabeera lunyiriri ku lunyiriri, tweddemu twetegereze, kuba bangi tebamanyi nti bannabbi b'obulimba baatuzinga dda. Era weebali
naye nga basinze labikira mu basumba b'abalokole. Wabula ekyo tekitegeeza nti Katuli kintuufu nyeyo yagwadda. Protestanti nayo nfu. Kati ekituufu kyekiriwa. Ekituufu kiri mu kigambo kya Katonda. Kebera ebyawandiikibwa kye bikugamba okole ekyo. Mukamba viire nga temunnalwana. Mukama abakuumire.